waliwo people power etali mu politics teri muki naye ng'erina biriifu mu Bobi Wine. Buterevu mukwano gwa nkwaniriza kujika media ensibuko y'amawulire munnange nno yadde nga alien skin byo ebintu abikwasaganyiza bulungi wabula ono ayina bakoseza era bangi bakyakosa. Jukira ono yagamba olaba empologoma nga munnange erya munno toseka because ayinza okumaliriza okumulya nedda kuggwe. Kakati kwabo abalugendeddemu ye mukulu Gravity omutujju naawe weewulirireko. Ulaba kati alien skin cha eri abayimbi abanyevu tajja kuba twepicha jangu tugende mu kwepicha tekyali ayogera kwepicha ningu musajja yateeka mu sente ze mpaka gwe alien skin gye wava nojjojjawo kwepicha abantu bakyepicha nenga kwepicha wano yali akutte mu kati abana ba TikTok bali mu kwepicha buli omu ng'agenda kwepicha bale ntugamba leka twepiche alien skin gye wava okwepicha ne kugwa kati don't think that people happy ngojjawe ennyimba zaabwe alien skin abantu ekyo kyoyina abantu bakikoleredde emyaka 2 tebakiina so nze believing and life is all about luck atulwanisanga muntu alina mukisa mu nsi alien skin alina omukisa that is a fact enzija ye yokka ekulaga nti alien skin izirake alien skin oyina omukisa era ffe sebo tetukuwalana anti gwayina abantu kati tukuwalane tuliyewa alien watu tuteko dda abakazi bonna bwana bwa university bonna obututte bugaba neffe tuli ku kimenke simanya wamenka alien ekintu kyonna ekijja okuleeta bakazi omanyi mu Uganda kasita abakazi bakwagala oba omaze ofuna fame women bayina akajanja abakazi ba Uganda panne ekirina obunyama nti oyina six pack panne ekyali enisikini enjaga ekikuba bulungi abakazi tebabulwako lizoni lwaki bakwagala afazali bateekayo ez'ekisiru panne ekimenke n'amalambuliramu kati gwe tomanyi gwe bakazi bakuba simu ya alien panne nimala nkikwatako agamu ago be bakazi nze abakazi era babeera eyo nga banneepikira panne olwo olujjuni yakende lukwatako olwo mutwalize muli obwenzi. Munange byebyo Gravity omutujju abadde n'oluyimba lwe kwepicha era nga munange alupromotinga naye luno yonna gye lwazikirira tewali amanyi amawulire munange gonna galuvaako kati gali ku kimu alien skin kale yadde ng'ebyo biri awo munange njagala nkujjukizaamu ebigambo bino byali bya musajja mukulu amanyiddwa nga Isma Olaxes era nga ono yatufaako bamukuba masasi yali adda wakawe wabula ono munnange alina ebigambo byeyogera nga alinga nabbi yennyini naawe njagala weewulirireko. Waliwo people power etali mu politics teri muki naye ng'erina biriifu mu Bobi Wine kakati eno manifestinga mu bayimbi nga Alien Skin. Alien Skin is a movement, is a very big movement. Olabe engeri gyali arrogant, gyali disrespectful, eri bonna bayagala osangawo era nga bano abato babirivinga nti ya bagambe bwotyo arrogance. Kati ate mubawadde ne freedom nti muyinza okuliyetinga monster gye mutasobola. Mbabuulira ate oluyimba buli lunaku tata kufunamu ssente ata catching up base n'abantu kati ne woba oli Bobi Wine you cannot fail to meet Alien Skin mukama because abayimbi abaaliwo luli Bobi Wine yali ayagala extending a people power movement eyongere mu music senga saha yafuuka president saa bamugwamu bamulemesa ulabala omulemesa kakati yekyeye ekintu kifaawo kati tewali muyimbi yasobola kisitula aside of Bobi Wine kati kimanifesting them Alien Skin. He may not sing good long lasting songs ayimba bintu biri fane naye nga biconnectinga n'abo abali mu ghetto.
oyo munnange ye mugenzi Isma Olaxes Ichuli oyali akola analysis ye ku musajja mukulu alien skin. Ono yategeeza nga munnange wetuyinza okuzimba empologoma gye tutamanyi, wetuyinza okuzimba ekintu kye tutamanyi, era nga ayogera ku mukulu alien skin. Walai Isma Olaxes Ichuli, rest in peace. Ono omusajja yali alina high intelligence, omusajja yali akola analysis eziri real. Era ono yatugendako nnyo. Alien skin munnange nga tanaba kubanga ate yetegekera show ye eno, alina akayimba ge yakubye naye nga muganda wange kalimu message nga alina era gyagisindika, era ndowooza abeetaga message eyo bo bagifuna. Nawe kewulirireko. Nti buno obubaka teri mukulu ngamba mmwe bayimbi bennyini jabbawulamu ebintu bisatu nneme obuteekubira. Eriyo omuyimbi mwennyini muno n'ayimba n'ofuna essanyu ng'ebyo byayimba bijja ku ntoba ate n'abituukiriza. Waliwo abayimbisa essanyu n'akozesa wadde byannako wadde byayimbye empawo makulu naye nga bambyanyumisa. Okokosa abatulimba bennyini bw'ayimba sodda labula n'akola kye ssente yabula yogera n'ennyimise. Rest in peace Basude Ama. Akono kayimba yabadde addamu kayimba k'omugenzi Hamani Basude. Omanyi Basude y'omu ku bayimbi abayimba ebintu emyaka egyeddedda naye nga ssaawa zino ebintu bituukawo butuusi, era nga ebimu ku byo Basude yayimba ku Basi Dunia, n'ayimba nga emipiira mikadde, bingi byayimba nga ssaawa zino biri kweyoleka bweyolesi. So abayimbi abo abedda baali bannabbi, kyenyinza okutegeeza mukwano gwange. Okumanyanga ono musajja alien skin alina ejjoogo. Omanyi yabaddeko ku Galaxy FM. Ono yategeezezza pallaso nti ekivulu kye we kimusala akwate ekkubo ajje ayimbireko wali ku Freedom City mu City Danger Concert, afunewo munnange bu video bw'anaapostinga. Yammwe mumwewulirireko. Just in case nga eyiye tekoze nga gwe akoze, tuba tuyimiridde tutya? Kati what would you kumuyita yini wafaayo n'okisejja omugwa kuba ebifaananyi. Okay. Eyiye bwekwata eyiyo n'etakwata, should we say nawe ojja kgenda eri bakuba ebifaananyi? Agenge tekwata eti. Tutulira side zombi. The probability. Tudde mu Luganda twavuddeyo. Ogambye eyiye bwetakwata aba alina okujja kuyimba ku yiyo. Aso kuyimba bamukuba ebifaananyi apostingi eyiyo. Should we say kati neyiyo wetakwata nawe ogenda genda eryo posting? Scientifically asobola okuzanyira ku bongo n'akukuba ekigo n'akussa ku ttaka. Y'onoomu ku bayimbi munnange gw'otwala mu interview n'oyagala omubuuza ebibuuzo gwe by'oyagala addemu n'akuddamu by'ayagala okuddamu. So muntu ali intelligent nnyo, tosobola kuba ng'ate munnange omubuzaabuza omukozesa kyali. Buterevu mukwano gwange nyongera okujjukiza nti obadde ku Jika Media, ensibuko y'amawulire. Gwatanaba kuba ng'osubscribinga, genda maaso subscribing, likinga, commentinga, tusobole okuba ng'ate munnange tutambulira wamu. Nsaba Mukama Katonda abankuumire, mbweraba.